akatabo kano nze okuwandiika akatabo kano nagezaako okulaga bannayuganda bannange kikyenkola nakyo kyensuubira kye baalikoze okulaba nga beekulaakulanya ng'abantu sinakimudda okulaakulanya eggwanga lyaffe okutwaliza ewamu. Ntandikira ddala ku nsonga esooka nti reason and reality. Reason kitegeeza okufumiitiriza, reality kitegeeza ebintu nga bikola ki nga we biri, nti omuntu wasalawo mu mbeera yonna yonna obulamu ng'asinziira ku ekyo ekimuli mu maaso mu bulambufu bwakyo mu kusalawo n'okubeeramu amazima okuba eriye mu biseera ebisinga ndaba nga ajja kuwangula obuwanguzi, ng'ajja kufuna obuwanguzi kuba nze mwempitidde okulaba nga ntuuka ku buwanguzi bwennyini essaawa eno. Era nagezaako nga for instance nagezaako bagamba endowooza n'enfumiti, okulowooza n'okufumiitiriza. Okulowooza kuli basic, abantu ffenna tulowooza naye bantu batono bakola ki? Bafumiitiriza. Okulowooza kwetaagibwa mu bulamu bwa bulijjo okugenda maaso mu bintu bye tukola ebya buli kanaku. N'omuntu yali yeetaagisiddwa okufumiitiriza ku kintu ekimukuli mu maaso nga tannasalawo singa abeera mu mbeera enoonya ki? Obugagga. Kati okulowooza kyakubeerawo ng'omuntu wa bulijjo ate okufumiitiriza kyakunoonya ki? Bugagga. Era mu katabo kange nagezaako okuggyayo embeera omuntu gy'alina okubeera nayo, ng'omuntu okuba nga yekkiririzaamu, omuntu okuba nga mutumulamu, omuntu okubeera n'obulombolombo obusojwa, omuntu okubeera nga obwongo bwe awa ekintu kyonna kyonna ekimu, okuwuliriza listening skills, omuntu okubeera nga asobola okuwuliriza ekintu kyonna ekiba kimuleeteddwa n'atakigoba mugobifa. Ng'omuntu wanaamugamba naye ono amulabika muli myaka gye gimu, akuza atya okulaba nga agenda maaso nti awe wamu ssente za gavumenti. Kogamba tagambe nti hamu ono twali mubuuzizza ye akola atya okulaba nga atuuse wakola ki? Watuuse. Kati oba olina omuwa akatabo nga kano nga wookalaba, olina omuwa akatabo n'omugamba munne muganda wange walisomye akatabo ako n'olaba olina ekyosobola okufunamu ekyokuyiga. Nagamba nti nagamba nga kala wakolesezza nkyamu ye gwosobola kumpandiikira ki? Before nga tannabikola akatabo peegi emu n'abeera nga akagobye dda. Kati tulina okwejjamu embeera eyo kugamba ey'obutawuliriza, ey'okubeera nga tufaayo okumanya. Kozi n'ekirala kye nagamba bannayuganda tulina okuyiga okwekkiririzaamu. Eggwanga lyattu Uganda buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nga tulikulaakulanya ng'abantu. Singa tuba tetukkiririzaamu abazungu tebajja kuva eri gye bali kujja kukulaakulanya ggwanga ki? Uganda, kuba n'agaabwe saffe abagakulaakulanya. Buvunaanyizibwa bwaffe okulaba ntukulaakulanya eggwanga lyaffe. Ate omulabanga munnammwe ng'avuddeyo n'abaako ne kyakoze, kiba kirungi nnyo okulaba nga mumuwagira kuba byonna byabeera akola bikulaakulanya mmwe ng'abantu. Case in point nga mulaba abantu bamulwanisa nnyo embeera eno nga nzimba wano ekisaawe ky'e Nakivubo, ne kati olaba abantu abakolera mu bizimbe bino mu butuufu omuntu awulira n'ensonyi ddala mu butuufu singa yali akirwanisa. Tulina abantu abasoba n'emitwalo 5 kuba abantu abakola wano yesi bayinza okuba nga batonotono bangi naye si kutuuka mitwalo 5. N'ate balina abantu balabirira, balina abaana bebaweerera, balina abazadde bebalabirira n'abantu bebayamba obuyambi, naye nga bonna bali dependent ku kintu kino ekyakolebwa ki wano. Era ngambye nti kyannaku nnyo okulaba nga abakulembeze bavaayo mu biseera ebimu ne balwanisa enkulaakulana ng'eno, ate nga tubalonda ne tubateekamu obwesigwe okulaba nti be balina okuyimirizaawo ki? Enkulaakulana. Era nkubira omulanga n'abakulembeze bonna wavaayo naddala munnayuganda munnammwe ng'alina embeera gye mulaba nti yakulaakulana ng'agireese egende mu maaso, mwali muddeyo ne mumuwagira. Kuba kati nganze ekisaawe kyenzimba wano sigenda kizimba Angola oba South Africa nti oba mu America. Ekisaawe kino kyaffe ate kyammwe. Baana bammwe n'abaana baffe bagenda okisambiramu muki? Omupiira. Kati gwe okulayira n'ogamba ne wafa tatali kizimba ofunira wa? Abeeru twalimu endowooza nti batusinga balina okujja ne batukolera ebintu nga bino. Naye olaba munnayuganda munno ng'avuddeyo n'akola ebintu nga bino, kiba kya buvunaanyizibwa okulaba ng'omuwagira. Ate kyakulabirako eri bannayuganda baffe nti bannayuganda baffe baba batandise okukola ebintu binene nga bino, osanga n'abalala banaakola ki? Banaagobererwa. Nkubiriza bannayuganda bannange mu katabo kano nti balina okufaayo nnyo okulaba nti bafumiitiriza mu mbeera ey'obulamu bwe batambulira, okulaba nti bagenda mu maaso ng'abantu. Naye ng'ekikulu kya byonna okusookera ddala kubeera nga bekkiririzaamu. Obutekkiririzaamu kye kintu ekiremesa ddala omuntu okugenda mu maaso. Gwe n'obeeraawo ng'ogamba nze nalemwa ebyo tebisoboka, ebyo byabahaamu bali mu gavumenti
kugana obeera nga tonatandikana kusitula kigere kitandika gwe nga wakkiriza dda nti nze ndimba n'abakola ki abaalemwa. So ekintu ekyo kyannaku nnyo tulina okwekkiririzaamu okulaba nti tugenda mu maaso yengeri yokka gye tugenda okwekulaakulanya ng'abantu ate yengeri yokka gye tugenda okukulaakulanya eggwanga lyaffe lyonna okukola ki okutwalira ewamu. Badde mbawa example neŋŋamba nti buli kintu kitambulanga bwe kiri mbagamba kati mulaba amateeka g'eggwanga nawandiika mu katabo neŋŋamba nti amateeka g'eggwanga gatambulira mu ezo perimeters eziri realistic kyova olaba bagakyusa buli ssaawa okusinziira ku mbeera ebezeewo empya. Nabawadde ekyokulabako ne mbagamba nti for instance abazungu bajja wano basanga abantu nga bakkiriza nnyo mu byokwola n'okunduga bandoze abazungu ne bakisanga nga kizibu nnyo okukolagana ne bannayuganda oba bafuga nga tebataddeewo mbeera ekitalingira kintu ekyo kyaki kyakundoze bandoze. So baali forced okuleeta kituyita Witchcraft Act. Witchcraft Act eyo omuntu babeera bamukwata nga bamusanga nti abadde mu witchcraft nti aloze omuntu bamugoba nga wawangaalira n'agenda mu kuwaŋŋanga naye oluvannyuma baavaayo mu musango baguyita Silver Victoria Book versus Egi ne bagamba nti mu constitution mu penal code a person should prove beyond reasonable doubt ddala mbutuufu alina okukakasa nti omuntu gwagambye nti yazza omusango ddala mbutuufu yakola ki yaguzza. N'ebintu bino ne bagamba nti bya ddogo nga tetulina tubirabira kuba omuntu alina okuleeta evidence eraga muntu aba yakubye ogamba oba yasomesa omuntu ekiso gamba ekiso kikino yamufumitidde wano kugamba evidence obujulizi nembyokuwola muno nga tewali bujulizi kyova olaba akwata ne bakateeka mu constitution nti etteeka lyonna lyonna erinabayisibwa nga likontana ne ssemateeka omukulu owawamu constitution lijja kuba tesobola kukola ki kutwalibwa mu maaso nga tteeka. N'olwensonga Witchcraft Act eyo neyeesanga nga musango gwa Silver Victoria Book versus Egi eri taken out. Kikyengezaako kuleetera mu kyo nti naawe mbongo obwo oteeka okukkiririza mu bintu nga bikola ki nga weebiri. Nabagambye nti ekyobulalu ekisinga obulalu muntu butamanya nti mulalu, ekyobusiru ekisinga obusiru muntu butamanya nti muki timusiru, n'ekyobwavu ekisinga obwavu muntu butabukkiriza nti ki mwavu. Kuba olina okusooka okukkiriza nti bannaye embeera gye ndimu erabika mbi n'olyoka otandika okugamba nti kati njikoledde ki. Ne bannayuganda bali awo tebaagala mukkiriza mu mbeera gye balimu. Ate n'ekirala ne ŋŋamba nti abantu abasinga bannayuganda tebakkirizaamu mu ekyo kye balina ng'abantu. Omuntu alina capital wa miliyoni 10 ayagala kutandika bizinesi ya miliyoni 3 osobola kutandika n'ekyo ky'oba oyina. Era nga ŋŋamba nti omuntu oba oyina miliyoni 10 sooka weebuuze nti bizinesi gye nsobola okukozesa miliyoni zange ki zino 10. Kuba onadda mu ggaya akatono k'oyina ojja kumaliriza nga nako kamazeewo kuba olina okusigala ng'olya, olina okusigala ng'onywa, olina okusigala ng'ogula engoye ennungi, olina okusigala ng'ofulumya. Kati miliyoni 10 ezo onaba tozitadde mu bizinesi zijjagenda zeetoolako nga olinda ekikumi ate osanga Katonda kyatakutegeekera kukola ki kufuna. Naye otandikira ku zino 10 n'ogamba nzikolesezza ntya. Abantu bagenda ne bagamba nti ki capital ki muntu gwe yeetaaga okutandika okukola. Capital gwe weetaaga okukola ye capital gw'olina ku ggwe nga ki ng'omuntu. Muwa bwivaliyo n'ogamba nti bukana akasente akatono kennyina nsobola kakolesa ki nga wolinda ennyingi z'osuubira okukola ki okufuna. Kale mu mbeera eyo naye nga tuzze ku mulamu omukulu ogwaleero nti waki bavuddeyo ne balonda akatabo kange. Akatabo kange kano nakawandiika nga kali best mu mbeera yaffe ey'obulamu eri wano e Uganda. Abantu abasinga basoma obutabo obuvudde ebweru naye abantu abawandiikidde obutabo ebweru balina seasons 3. Kati akatabo omuntu ke yawandiika nga koogera ku muzira wano obutagwa osobola kafunamu nti akatabo kirungi tuwandiike obutabo nga bwaffe bwa wano ti okusinziira mu mbeera bwetu nayita ekibye nakola bwe ng'ebintu byaffe byaki bya wano mu ndowooza yaffe. Ate nga akatabo kavuddeyo kuba ekigendererwa kya education kye tuyita emisomo bagikola ogezaako okupreparinga abaana abaffe betuzadde okulaba nga beŋŋanga ebizibu bye basanga mu nsi nga bakuze. Nekyannaku nnyo nti sirabaasi yaffe ekisooka eri foreign ate esomesa history esomesa naye tusomesa muntu mbeera ya bulijjo. Kati kugamba omwana agenda okuva mu ssomero lino nga mutuufu ddala si musango gwe nti has failed to make it, naye ng'ebyokulwanisa bye baamuwa mu ssomero
byali tebituukana na mutindo byali tebifaanagana na buzibu bwasanze muki mbulamu bwa bulijjo. Kati nze akatabo kange kano kugamba kenawandika ngagamba realistic perimeters fe mu Uganda omuntu yeetagisa ki ogenda maaso. Ke katabo kano kenakola ki kinawandika kuba nagezaako n'okugenda nengamba kati for instance abantu bagamba baagala nnyo capital. Omuntu eyasoma agenda n'anoonya omulimu n'afuna capital oba mwadde omusala awunganya omusala gwa mwaka gumu oba ebiri ntandike business. Nengamba omuntu ataasoma aba ayina maanyi agenda mu odd jobs n'anoonya emirimu ku site ne yeetikka emigugu n'akola obwawusigawo n'akola ebipaka lwalaba nti afuna ka capital ako atatandika emirimu gye. Naye abantu tebekkiririzaamu, abantu tebaagala kukola within the perimeters obayimiridde, baagala kulowooleza bintu bya mu bbanga. Fenna kyannaku nnyo nze n'omusajja mukkiriza ate nzikiriza nnyo mu Katonda. Ekyobukkiriza ekisinga kye kikubeera nti Katonda yakutonda woli mulamu ate n'obwongo bwe yatuwa obusobola obutakoma kulowooza bulowooza wabula obutusobozesa okufumiitiriza ne tuvunnuka embeera yonna yonna ebeze mu maaso gaffe. Nabagambye ng'omuntu alina okufumiitiriza ku mbeera ye ey'obuntu naye identifyinga n'alaba kikyalina n'engeri gy'asobola okikolesa okugenda mu maaso. The same applies ku ggwanga. Otunula eggwanga lyattu Uganda ekyobugagga kye tulina tulina ettaka eddungi eggimu, enkuba etonnya, ate n'abantu baffe abasinga kirungi abantu baweze kubaka tuli miliyoni 22 ate nga abasinga baana bato balina obusobozi obukola. Kati nze ngamba singa gavumenti essira mu kintu kino eky'obulimi eggwanga lisobola okukola ki ogenda maaso. Nengamba singa tuteeka essira mu kulaakulanya amakolero agasobola okwongera value ku bintu bino eby'obulimi ne tubinoonyeza n'akatale si mu Uganda wokka wabula n'ebweru w'eggwanga tusobola okulaakulanya eggwanga. Kuba enkulaakulana ly'eggwanga likulaakulana on productivity oba abantu baayo. Nabagambye nti kati ekintu kye tulina in common obeera otunudde Iteso n'otunulira Embalala n'otunulira ano mu Kampala n'otunulira ebitundu bya Uganda byonna. Ekyobugagga kye tulina oba ekintu kye tugattira ewamu by'ebyobulimi. Kati gavumenti singa ebeera evuddeyo n'eteeka amaanyi mu byobulimi ne factory esobola okuprocessinga ebintu bino, ojja kwesanga ng'omuntu talina kuva Kotido kujja Kampala kunoonya bugagga. Kuba akatale akagula kotoni we walimidde Kotido oba kasooli we kajja kuba kakola ki weekali. Nengamba nti singa gavumenti eteeka essira ku kintu kino ojja kwesanga ng'abantu bonna bafuuse bakozi. Nengamba kyamukisa mubi nti saawa eno tulina abawi w'omusolo abantu akakadde kamu ku bantu obukadde 42. Kati abantu akakadde kamu abawa omusolo obasuubira otya okuwanirira abantu miliyoni 41? Kitegeeza kiringa unakwata ekidomola kya liita 2 n'okitikka omwana ow'emyaka 2. Kati kiba kitegeeza tetulina kwongeza misolo ku bantu ledda abawa emisolo wabula tulina kulaba nti wayideninga ki tax base. Twogera ku bungi bw'abantu abawa omusolo tutya wetukwata abantu bano tujja ebyobulimi byabwe ku faamu zino ne babeera nga bafunye income awo nnyini w'omuweredde income abeera afuuse eligible okusasula omuki omusolo ate ng'abantu bali wiringi okulima. Omanyi bannayuganda tutambula n'embeera owali ebyenfuna. Kyova olaba abantu bwe bavayo ne babagamba nti bannange tumanye ekiriwo abantu bagula yali vanira. Abantu bonna basituka ne balima vanira. Kiba kitegeeza obuzibu tebuli awo naye obuzibu buli mu kunoonyeza akatale k'ebintu bino. Kyannaku nnyo njaba wa clear example yaliwo gavumenti yakuba omulanga n'egamba abantu balime kasooli. Abantu ne balima kasooli bungi. Abantu balima kasooli bungi ne weesanga nti omuntu asula mu kasiisira ka ruumu emu ne alime kasooli iike emu. Kasooli najja n'abeera mungi nnyo kitegeeza tasobola mutereka. Kati kasooli najja n'abeera mungi nnyo naye ng'abantu batuuse omukola naye nga tebalina bakola ki bwe bamutereka. Omuntu n'atuuka ekiseera nga kasooli afuuse kizibu eri ye ng'alina mutunda ku bbeeyi yonna yonna omuntu gy'akola ki gy'amutwalirako. Kasooli n'ava okuva mu nusu 1500 n'agenda paka ku nusu 10,500. Ate nga singa waliwo embeera ekola silos ezitereka kasooli w'abantu oyo omuntu n'agenda n'adipositinga kasooli bwe gwali mipaka waalifuna amutwala. Osanga abantu bali badde kati omuntu walumye kasooli oyo n'amufaako mu luggya enkuba nemusanga nemukubirawo oba tosobola kuddamu mateza kukola ki
kulima kasooli naye singa tuteekawo storage facilities ne tuteekawo processing units abantu bajja kufuna amaanyi ne bano bonna nabyola bavuga boda bakola ki balina amataka mu byalo bajja kuddayo bagaline singa obawa ssente mu birimi singa obeerawo akatale akabawa ssente muki mu birime ebyabwe eggwanga neŋŋamba eggwanga Luganda lijja kukulaakulana singa omuntu abeera asinziira Arua n'agula benzi empya nga talina kujja mu Uganda kujja kukola kigikima nga ne kampani nga Spear Moto yateeka branch ki Arua ngemaze okwa identifying nti abantu bayo balina income emala okwaffordinga benzi ki empya singa amasomero amapya gatandika okuggula mu bitundu byonna ebyabbalu wa Uganda tosobola gina rowinga ku Kampala enkulaakulana y'eggwanga Uganda erina kubeera ki spread bannayuganda bonna banatuuka nga bali mu mbeera ddungi awo ojja kutegeera nti Uganda ekulaakulanye nga bonna bagambye nti omuntu akulira e Texas omusanga nga tavangayo genda New York ng'akulidde mu Texas n'asomera mu Texas n'awasiza mu Texas n'awangala mu Texas n'afiira mu ki mu Texas wetunaatuuka mu mbeera eyo ng'omuntu asobola okuwangaalira wazaalibwa nga tafunye na kyetaago kimujjawo then mujja kulaba nti eggwanga likoze eki likulaakulanye n'olw'ensonga eyo nkubiriza gavumenti n'abantu abamu okutwaliza wamu ntuteekesa mu by'obulimi kuba lyekkubo lyokka eddambulukufu okulaba nti eggwanga lyaffe ligenda mu maaso n'okulaakulana